Tata webale ne mama kulabirira mwana oyo kutuuka ku mpisa nnungi. Abawala bangi ne buba mulungi otya nga tolina mpisa teryakuwasa. Mukubireko ku mulenzi oyo mungalo yamala mwetegereza. Sanyuse nnyo okulaba abasajja bonna abakuwerekeddeko nga bakulu bannaffe. Era olabika ojja kuba mwana wa buvunaanyizibwa. Katonda abawe emirembe mubeere n'essanyu. Diana again, city rich, again.